inga abatamidde naye nga amazima gali nti bali bajjudde amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Lwaki luyitibwa Pentekosto? Mu lulimi olwataano. So omwoyo omutukuvu yakka ku lunaku olwataano, tulubala okuva ku lunaku lw'amazuukira ga omwoyo omutukuvu nti olunaku ngeri enjawulo Mukama agenda kukujjuza. Amen. Mukama yebazibwe nnyo. Amannya gange mpozi nze Sempijja Sam, nange ndi muweereza ku Mityana Pentecostal Churches of Uganda. Nate mu studio ngeri yenjawulo twegattiddwako maama waffe leero waali omusumba Nakasumba. Leero tuli naye, ngenda muganya ayogereko n'obulamu bwo, akubuuzeeko, omuwulirize, ate n'abasumba baffe abamaze dda okutuuka. Mukama tagenda kukoleka kyekimu. Maama tukwaniriza. Neyanziza mutabani wange Sempijja, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Neebaza Katonda omulungi atuganyiza nate okudda mu studio nga n'ekituleese kyakubulira amawulire ga Mukama waffe Yesu Kristo, oyo omulungi yatwagala n'awaayo obulamu bwe ku lwaffe. Mmanyi nti Katonda akumanyi ate era akwagala. Olunaku olwaleero alina ekigambo kyategese ekigenda okulokola obulamu bwo, kubanga mu masekati gaffe waliwo omwoyo omutukuvu omulungi omubeezi, oyo atabulamu buli mbeera. Simanyi mbeera zikutawaanyiza, naye Katonda waali. Mu ekyo sirema kwebaza Katonda ku lwabo abafunye ebirungi, nga Katonda abatuusizaako ebirungi. Amazima Katonda ekitiibwa kimuddire. Ate era nnakuwalira wamu tulaba bonna abatuukiddwako ebizibu, abaviiriddwako ab'enganda zaabwe, abafiiriddwa mu kiseera kino ekitali kyangu. Mazima Mukama nammwe abagumye. Ate era mu ekyo sirema kwebaza abantu ba Mityana district n'ebitundu ebirala byonna. Amazima abaawulidde omulanga gwa pulezidenti waffe Museveni ku lw'ekirwadde kino ekya korona ekibadde nnamuzisa era azisizza abantu ab'ensi endala, ensi ez'amaanyi. Yadde nga ffe Katonda atutalizza olw'ekisa kye n'okwagala kwe. Mwebale gondera amateeka, naddala abakozi ba Central Market Mityana. Central Market bannaye ne bw'oba oli Kanyama onaaba kifuba mu ngalo. Mwebale kugondera ddoboozi, mwebale kunaaba mu ngalo, kuba bannaye ndabye ng'onaaba n'onaaba era kasita kakutanda n'onaaba n'oyingira ate n'ofuluma. Abaana abali ku mulyango si ba muzannyo ssebo, bategeeza kye bali. Era ne bw'oba akafuluma eddakiika emu ng'olina kye weerabidde, era si bw'oba oddayo olina kunaaba. Mwebale okuwulira omulango gwa mukulembeze waffe Pulezidenti Yoweri Museveni ataasizza obulamu bwaffe. Tiyekikola kunyigiriza ffe batuuze, naye akikola olw'obulamu bwo. Si lwakweyamba ye, naye okuyamba gwe omutuuze wa Mityana disitulikiti ajja mu katale okugula ebyokulya, ayagala kutaasa gwe obulamu bwe ne famire yo busobole okubeera obulungi. Era agakubiriza bannaye tweyongere okunaaba mu ngalo, kubanga nakyo kyabuyonjo. Era bannaye abali ku mulyango gw'akatale ka Central Market mwesinze okulaba, mwebale kubanga kye mwateekebwawo mu kikozi. Ndabye obukaawu nga mukakasa ekyokunaaba mu ngalo. Tweyongere okunaaba mu ngalo, tunaabe tusobole okulokola obulamu bwaffe. Olw'ekigambo kya Katonda, Katonda atuleese. Nzikiriza ng'oli eyo olina ebadde kunyigiriza. Manyi wasuze n'otwo tukubuze, taata w'abaana teyakomyewo. Amazima bukedde nga n'ekyokulya tukirina, bukedde nga bakubanja, bingi bikulemesezza, naye mmanyi waliwo Katonda. Olwaleero omwoyo omutukuvu ali mu masekati gaffe, oyo Katonda gwe yatuweereza okubeera ng'atuluŋŋamya. Wali olunaku olwaleero bwe beera ng'oteekateeka kiseera kyo. Mmanyi omusumba waffe David yatuuse dda, musajja wa Katonda mumanyi, ayogera ebigambo eby'ensonga, ayogera ebigambo eby'obwa Katonda, ayogera ebigambo nawe n'obyewuunya singa oba obitaddeko omutima gwo. Kati nkusuubiza nga nkuzaamu amaanyi, togenda kusigala kyekimu. Abadde omulwadde, ekigambo kya Katonda nze nkyagala nnyo. Ekigambo kya Katonda kitala, kisaawa eruyi n'eruyi, gitemaatema buli mbeera yonna ekwolekedde. Ekigambo kya Katonda nnyondo, oba obadde tokimanyi, kikoona buli mbeera yonna eyalema eyegwasindika tenda. Ekigambo kya Katonda nnyondo, ekigambo kya Katonda muliro, kyokya buli mbeera yonna. Ekigambo kya Katonda nkyagala nnyo. Ekigambo kya Katonda ddagala. Ate mwana wange ekigambo kya Katonda kikozi, kiteekwa okukola ekyo ekyakitumirwa
kati waliwo embeera ekutawaanyiza ekigambo kya Katonda ddagala. Osobola olwaleero ayasuze ng'oli bubi okusiiba ng'owonye. Olunaku olwaleero si nkya singa okiteeka mu mutima gwo singa n'okiwa obudde n'okiteeka mu mutima gwo oyinza obutasigala kyekimu kubanga omusajja wa Katonda agenda kwogerayo obulamu n'omwoyo omutukuvu omulungi manye ali naawe kubuye atasosola ate asobola byonna ebyalema eri obulamu bwo. Simanyi malogo ga mirundi emeka gakuluze, simanyi ndwadde kizikutawaanya oyo yentwala mu kyuma mwogerako buli kaseera ne bankebera nga ndi mulamu sira sirimu asobola okujja eri obulamu omukwano gwange. Weetegeka okula ekigambo kya musumba waffe Bishop of David alina ekigambo ekigenda okusumula obulamu, kigenda kutaasa embeera, kigenda kutya ebirowoozo byo kuba ansa ya Katonda egenda kubeera nga ekwegattako. Olina ebibuuzo bingi ebbanga lyonna naye ansa ya Katonda yesinga okulu. Olw'obudde kuba tebuli ku saidi yaffe kantwale omukisa guno nange nyaniriza omusumba waffe David Lwayinda abeere nga atutwala mu maaso naye era nga bwekukakasizza. Leka okubeera obwezi nti nawulidde omusajja ng'ayogera. Omusajja bannayoba ebigambo bijjo nedda. Gwe wennyini kikwetaagisa. Gwe wennyini ekigambo kya Katonda kubanga akugamba ekikozi kisobole okubeera nga kikola bulamu. Tokiwulira bulizi naye bw'okiwulira kiteeke mu mutima gwo kirowoolerezeemu kigaziye. Katonda agenda kubeera nga ajja eri obulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Musumba waffe David Lwayinda tukwaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mikwano Mukama yeebazibwe. Twagala okwebaza Katonda nno olw'ekiseera kino kye tulimu. Twagala okwebaza Katonda kubanga abukeesezza ate era nga bwe twayogera ku Sunday ewedde ne tubagamba nti mikwano gyaffe tusisinkane ku Sunday ejja. Tekyali tteeka nti tulina kwekuuma kulabika nga tutuusa. Ffe tumanyi nti abadde Mukama. Twali twogera mu kukkiriza naye olwaleero bwe tutuukayo ate tumwebaza nti Mukama weebale tutuusaayo. Olw'ekyo mikwano gyaffe twagala okusiima Katonda abakyabakuumye okubalekawo ne mutuusa mu kiseera kino. Mukama tumwebaza manyi nga bye muyitamu bingi ebirabika nga si birungi kubanga ekiseera kino omuntu yenna akiraba n'embeera agiraba. Naye mu ebyo byonna twebaza Katonda nti abadde mwesigwa, abadde w'amaanyi, okusobola okutuwangula n'okutuusa olwaleero nga mukyali balamu. Era twagala okusaba nti oyo abasobozesezza okutuusa olwaleero nga mukyali balamu katukkirize nti agenda kuyimirira nammwe, agenda kubawanguzisa ate era agenda kubasobozesa n'okubamazisaako ekiseera ekisigadde. Era tubadde mu kusaba n'okusiiba wiiki eno nga twegayirira Katonda. Katonda n'ayogera ebigambo bingi gye tuli, ayogedde eri obulamu bwaffe, n'ayogera eri famire zaffe, n'ayogera ekkanisa nga Ssekinoomu, n'ayogera n'ekkanisa ey'awamu. Naye kimu kyokka assurance Mukama gye yatuwadde, yatugambye nti abantu be oba abatambula naye oba abamwesiga abatadde amaaso ku ye ne batagamuggyako mu kiseera ekifaanana bwe kiti tagenda kubaleka. Embeera ne bweneeyongera okubeera embi bo bajja giyitamu, bajja kuwangula oba bajja kusobola okumalako. Ajja bagabirira, ajja kuyimirira nabo okutuusa lwe banaasobola okulabika nga bamalako. Tafaayo Mukama oba bbanga linaabeera ki oba linaabeera ki ly'onoobeera munda. Naye Mukama yatulayiridde nti abantu be agenda kubakuuma, agenda kubagabirira, agenda kubayamba okutuuka ekiseera kino ekya lockdown lwe kinaggwako oba ekiseera kyonna kyonna kye tuli mu mbeera eno lwe kinaggwako ajja kusigala ng'akyalinamu. Lwekyo twagala okubagumya n'okubazzaamu amaanyi n'okubagamba nti abeesiga Mukama tebasobola, balinga olusozi Sayuuni olutajjulukuka. Nolwekyo Katonda tagenda kubaleka, tagenda kubaabulira, agenda kuyimirira nammwe era agenda kubataasa. Nolwekyo tusiima Katonda atutuusiza mu kiseera kino. Njagala okutuusa okusaasira kwange eri mikwano gyaffe abaviiriddwako abantu baabwe. Abantu ennaku zino beeyongedde okulabika nga bafa mu ngeri endala ennyingi. Abamu obusobozi obugenda ku malwaliro tebabulina, abalala n'amalwaliro agamu bagatya. So kyetaagisa n'okusomesa abantu n'okubagamba
nti coronavirus tali si buli ddwaliro nti mulimu coronavirus. N'ekyokubiri si buli kliniki gy'onoogendamu nti kitegeeza nti ojja kusangamu ate abalwadde abalala, kubanga ate ojja kutya okugenda ate entiisa eyo ate emale ekuleetera obuzibu obunene obusinga n'ekyo kye wandibadde olina okulabika ng'osinkana. Nolwekyo twagala okubazaamu amaanyi ate era n'okubagumya n'okugamba nti Mukama abanyweze abagumye mu kiseera kino ne mu mbeera eno, abo abaviiriddwako abantu, abaviiriddwako ebintu byabwe, abalina loss ze mukoze, loss nyingi zikoleddwa mu kiseera kino ekya covid, ate era nyingi mu maduuka, nyingi mu buli wamu wonna wonna. Naye tusaba Katonda agumye, ddamu amaanyi. Abaganda ndowooza be boogera bagamba nti obulamu bwe bugagga. Nolwekyo njagala nze kugamba nti omuntu omulamu yenna aba akyasobola okufuna omukisa ogusobola okukola ekintu kyonna. Gusaba Katonda akulekera obulamu, ebimu sooka obireke, lema kweraliikirira bintu biri ate naawe ne bikutwala. Naye bw'onoobeera omulamu gwe yakola biri ebyasooka, wakyaliwo amaanyi n'obusobozi okusobola okukola biri. Gwe gumiikiriza ate ekyokubiri weegendereze osobole okulabika nga osurvivinga mu kiseera ekifaana bwe kiti, kubanga tuyita mu muliro wewaawo bivunda byonooneka, ebintu byo bizinesi eyonooneka, n'ate jjukira naawe osobola okwonooneka. Ate gwe bw'oyonooneka bizinesi esobola okwonooneka naye egendera ddala. Ate bizinesi yo bw'eyonooneka nga gweokyali mulamu, bwe yagikola okyasobola okulabika nga ozaawo endala n'ogikola. Nolwekyo twagala kwogera bwe tuti nti amaaso gaffe katugateeke ku Mukama, ekyokubiri katukuume, katukolere okulabika bikola mu ngeri yonna yonna. Twagala okusaba bwe tuti. Ekyokubiri, nze sijja kuva ku kkanisa kubanga siri wano mu bizinesi, siri wano ng'omusomesa w'ekintu ekirala, ndi wano ng'omusomesa asomesa abantu baffe okusobola okwewala korona n'engeri gye muyinza okugyewalamu. Muyina okunaaba, muyina okwedistansinga, muyina okukola buli ekibagwanidde okukola. Masks zifuuse za tteeka, muliro zigula n'ozambala okuggyako abo bokka be bagambye. Naye ate era naawe olina okufuna ebbaluwa y'omusawo ojja kukakana nga bakuyisizaamu kibooko, ate oluusi ate nga olina mulwadde ate n'ezo kibooko zikutte. N'olwekyo njagala kusaba nti embeera efaanana bweti kikwetaagisa okulabika nga omala kufa bbaluwa, kubanga tojja bagamba mu bigambo tebayinza kwebera bugamba nti olwadde asima, olwadde kino oba olwadde kiri. Sooka ofune ebbaluwa ate osobola okugenda maaso. Ekyokubiri, mubeere nazo tebanaba kukola mu kikwekweto kyakusobola kuzambala, naye nga kijja nakyo kigenda kulaga nga kijja. Liyinza kufuuka teeka kiragiro ne ziba nga tezigenda kubeerawo. Mulaba zaganye n'abatekisi. So njagala kwogera ng'ekasa ngeri tumaze okubikola, njagala tutunuulire kiki kye tulina okulabika nga tukola mu kiseera ekifaana bwe kiti. Ensi ng'egenda bweti, ebintu nga bitabuse, ebintu nga byonoonese, twetaaga okukaabirira Katonda, kubanga amagezi gonna agakoleddwa gonna geeyongera kulabika nga obulwadde bweyongeza. Kubanga lockdown yabeerawo nga nze najja mu studio wano nga tuli nga bamaze okuggalawo. Najja wano mu studio nga teri keesi n'emu. Naye bwe nali wano ne baŋŋamba ekiro ku ssaawa mmeka we twaviiridde ku TV nti balanzeeyo nti waliwooko omu eyalabise, naye nga baalookinze ddamu. Naye olwaleero tulina abantu 300. Omanya tugenda mu 300 n'okweyongeramu. Tolina bw'ogenda kuŋŋamba nti ate tugenda kuggulawo ng'ate baggalawo nga tulina 300. Kitegeeza tuba twekuba endobo. Nolwekyo nze sisuubira abalina essuubi nti wiiki ejja tugenda kuggulawo. Sikisuubira okuggyako nga twekubye bwekubi ndobo ne tugamba korona yali taliiwo oba yali takola ki, naye bwe kiba nga waali ddala ddala nga bwe twatandika ate era nga waali, kubanga kino ekintu si kya ggwanga limu. Senga kibadde mu Uganda twandibadde tugamba nti korona taliiwo, naye kubanga kyansi yonna, awantu wonna, kubanga kale Uganda kale katukkirize nti batulimbye, naye ne Kenya balimbye, ne Tanzania balimbye, ne Rwanda balimbye, ne Congo balimbye, mu America balimbye, China balimbye, Korea balimbye, n'awalala wonna wonna. Nolwekyo tukikkirize nti ekintu kyo weekiri, naye oba oli awo tunoonye engeri ki
kubanga wakyanoonyezebwa amakubo ge tuyinza okulabika nga tutambula ne corona n'engeri gye tuyinza okulabika nga tubeera naye ng'obuwuka obulala nga siriimu bwe yajja n'obuwuka obulala obw'omusujja n'ebirala. Nolwekyo twagala okusaba Katonda, njagala kubagamba nti ekkubo erisookera ddala era njagala okwogera eri abakulembeze baffe, nange njagala kuyimirira ng'omukulembeze naddala ow'eddiini oba omubaka wa Katonda oba omuweereza wa Mukama. Njagala kugamba bwe nti Katonda lyekkubo lyokka erisookera ddala. It's only the way to go. Lyekkubo lyokka ery'okugenderamu. Tewaliwo kkubo ddala lye twandibadde tulina kukwata. Kubanga ekkubo erisookera ddala. Mukama Bayibuli etugamba mu Zabbuli agamba nti Mukama bw'atazimba nnyumba abagizimba bazimbira bwereere. Era Mukama bw'atakuuma kibuga abakuumi batunuulira bwereere. Bayinza okusula nga bakuuma ne basiiba nga bakuuma naye nga bakuumira bwereere. Nolwekyo twagala kwogera mikwano gyaffe, twagala kugamba era njagala kwogera n'eri abakulembeze bonna nga oba oliawo ate omukulembeze waffe ye ndowooza akikkiririzaamu kubanga yakayita okusabira eggwanga emirundi ng'ebiri. Nze nandibadde nsaba tina abakulu ba districts ezimu okujjako ate ensi zaffe n'abakulembeze baffe abamu bo balowooza nti we to go eteekwa kubeera wa Setaani. Kubanga wiiki eno nawuliddeko nga baŋŋamba nti abasamize ettanda bakola, abasamize beekuŋŋaanya ne baŋŋamba nti ebutega Kabuwambo ku kyekabuwambo awo abasamize beekuŋŋaanya ne bawera n'ekikumi ne basukkamu ne baba nga babeera bwe bati. Okay, tetujja kugaana, bayinza okuba nga banoonya ddagala, bayinza okuba nga bakola ebintu ebirala, naye tetulowooza nti ate ekyo kyandibadde kisobola okulabika nga kibeera okujjako nga tukkiriza nti we to go eteekwa kubeera Setaani. Naye bwe tuba nga tukkiriza nti Mukama ye muyinza w'ebintu byonna, yasobola ebintu byonna, tuteekwa kubanga tugenda wamu wa Mukama wokka, kubanga Mukama yalina obusobozi n'obuyinza n'amaanyi. Teri kintu kyonna kiyinza kulabika nga kikolebwa nga tewaliwo ngeri gye tumanyimu. Nolwekyo njagala kusaba, ekyokubiri njagala kukubiriza Kkanisa. Abantu ababadde bali awaka wammwe nga mulowooza nti lockdown egenda kuggwako mu nnaku zino 14 tulyoke tusabe be baatugamba, njagala kubagamba mugenda kugwira bwereere, mugenda kuva mu ddiini, mugenda kugwa mu bulokole, mugenda kugwa mu ddiini zammwe, musigale nga muli awo mweka nga temukyayina, nga mumanyidde nti abantu obulamu busobola okutambula lulinga mubadde mukyayina entiisa nti abantu balina okugenda mu kyaki. Ekyokubiri, abantu babadde bamanyi nti okugenda mu kyaki kyekyo, naye kati banaamanyiira ate awaka waabwe ate bagenda kusigala nga bagenda kubeera bazibu nnyo. Nze ntunulamu nti ne korona ono ne Setaani naye alinamu omukono ogugezaako okulabika nga gunafuya abantu, kubanga enduulu eyayo ekigambo ebyayogerwa simanyi bantu bwe baabivvuunula mu bulamu bwabwe ne mu magezi gaabwe. Nolwekyo njagala kugamba, njagala kusaba na kwegayirira mikwano gyaffe na kubagamba nti kino kiseera kye tulimu, kiseera kya kunoonya Mukama, kiseera kya kudda eri Katonda, kiseera kya kuyimirira mu Mukama, kiseera kya kuyimirira tusobole okulabika nga tukaabirira Katonda, Katonda abeeko kyakola mu ggwanga lyaffe. Kubanga korona ye yayingidde takyalina gy'alaga. Bayinza n'okugamba olwaliro nti emityana eri omuntu oba babiri oba basatu, ate ne batandika okulondoola yali naani, yali ne Maama Ssanyu, yali naani, abo bonna mugenda mu karantini. Nolwekyo kyetwagala okuleeta gye muli, kyetwagala okwogera gye muli abatuwuliza mikwano gyange, njagala kugamba abantu bonna twandinoonyeza Mukama, abantu bonna twandigenze eri Katonda, kubanga ekyo bwe tutakikole tugenda kulabika nga tusobodde kulabika nga tumalako oba okuwangula ekkubo erisookera ddala lya kugenda eri Mukama. Bayibuli egamba mu Isaaya agamba nti ye yafumita ate yasobola yanyiga ebiwundu, ye asobola okulabika nga akirese ne kijja, naye ate alina obusobozi n'amaanyi ebisobola okulabika nga bikijjawo. Nolwekyo amawanga gonna n'ensi zonna n'ebitundu byonna kyetulina okulabika nga tumanya nti ekkubo lyokka ery'okutambuliramu n'okusobola okusavaivinga n'okuwona liteekwa kubeera lya Katonda. Abasawo kabakole omulimu gwabwe, naye ate ne Katonda twetaaga okumukaabirira, Katonda abeeko kyalina okukola, kubanga embeera gye tuli mu katu. Abasawo bakola kiro na misana naye akawuka keeyongera bweyongeza. Nolwekyo twagala okugamba nti kati tukole tutya bwe kaba nga keeyongera bweyongeza.
Nolekyo twetaaga okukabira Katonda, Katonda abeeko kyalina okukola. Njagala kwogera era eri ekkanisa n'okubazaamu amaanyi n'okubategeeza n'okubagamba nti ekiseera kye tulimu kino kiseera kisembayo, kya biro ebisembayo. Kino tulina okukimanya n'okitegeera. Bwe tuba nga tusomesa mu biro bino ebisembayo, Yesu yayogera ebigambo bingi. Naye abantu abasinga banga basoma Bayibuli nga baagala bya leero, eby'olunaku luno, eby'ekiseera kino, eby'olwaleero. Tunaalya ki? Tunaanywa ki? Tunaavuga mmotoka ki? Tunaasula mu mayumba ki? Naafuna omusajja, naafuna omukazi. Ebyo bw'otobyogerako bawulira nga n'otulo tuyinza okubakwata ne batasobola kuwulira Bayibuli. Naye Bayibuli teriimu byamagero bya bulamu bwa nsi eno byokka, erimu n'ebyebiro ebigenda okujja. Kubanga obulamu bwaffe oluvannyuma lw'ensi eno, oluvannyuma lw'omuntu okuva mu bulamu buno bwe tumanyidde, bwe tulagambira nti omuntu afudde, abalala bakimanyi nti bw'omuntu bw'afa ebibyo biba bikomyawo. Naye si bwe kiri. Oluvannyuma lw'okufa eriyo obulamu obukyeyongera mu maaso. Ate n'okusooka kw'omuntu nga tannaba kujja wano alina gye yava. Ate bw'amala wano alina gy'alina okulaga. Gy'alina okulaga biki ebirina okuddako. Ensi eno bwe tugijjamu ng'abantu abazze mu kisaawe okulabika nga tuzannya, tulabike nga tufuniramu engule oba tufuniremu ssente. Nga bamuwulira abazannyi bwe bawogera nti omuzannyi w'egindi alabika afuna ssente bwe ziti. Naye ekisaawe kye kibayamba okusobola okuba nga balikoganizinga ne bamanya kyona omuzannyi yeetaaga ssente bwe ziti, azannya bulungi. Bw'atajja mu kisaawe, ekisaawe bwe kitabeerawo tebayinza kumanya muzannyi mulungi n'atali mulungi. Ensi eno eringa ekisaawe. Katonda kyatuleetamu tusobole okulabika nga tuzannya, n'oluvannyuma okuzannya kwaffe okulungi tulyoke tusasulwe. Nga tumaze okuzannya tusasulwe ssente nnyingi, buli omu okusinziira ku ssente z'alina okulabika ng'afuna eri ng'omusaala. Nga tumaze obulamu bw'ensi eno tuteekwa kuzifuna kusinziira ku kye tuzannyidde mu kisaawe. Okusiimibwa okusinziira ku kye tuzannyidde mu kisaawe. N'olwekyo ekiseera kye tuli mu kiseera eky'okuzannya mu kisaawe. Naye nga tulina waliwo ekiseera ekyokuva mu kisaawe wano ne tuvaawo ne tugenda tukungula oba ne tufuna ku ekyo ekitutegekeddwa. N'olwekyo abantu abasinga balowooza nti obulamu bukoma kufa. Era abalala obasanga bagamba ti kangunywe kakubanga emagombe tebadda. Gwe bwenywako mama sanyi moto zaabwe zigamba zitya? Obugombo obumu tewabumanyanga. Obulamu tebudda simanyi katunywere ddala. Kegamba ng'omuntu amanyi nti oluvannyuma lw'okufa ebintu biba biwedde. Naye omuntu yatondebwa nga si wakufa. Omuntu yatondebwa ng'alina nga si wakufa, kubanga omuntu wa mwoyo. Katonda omuntu gwe yatonda yali wa mwoyo. Naye mukolera omubiri ng'omubiri kibokisi ekirina okulabika nga kimutwala oba kimutambuza. Nga bwe musobola okutunuulira ne mulaba nga radio cassette, nkyali ku radio cassette bana, TV nga bagiguze ng'eri mu kibokisi, oba kompyuta ng'eri mu bokisi yaayo. Naye oluvannyuma ne bajja mu kompyuta ekibokisi kino ne bakisuula oba ne kigenda nga kyonooneka, abaana ne bakisambasamba, ogenda okakana nga kiri mu nnimiro era nga kyonoonese bwe kityo. Naye kyo ekibokisi bwe kyonooneka oli bw'agamba ti ekibokisi nga bwe kyayonoonese n'enkomerero ya TV yayonoonese, aba yeerimba okujjako nga tamanyi kintu. TV baba baagiggyemu. Era oli tayinza kugamba maama TV y'omusajja yayonoonekedde wano ng'alabye ekibokisi, nedda. Oba kompyuta y'omusajja yayonoonekedde wano, nedda. Baba bagiggyemu. Bwe bagiggyamu ekibokisi kino kisigala nga kikalu, kisigala nga kyereere. Ate ekibokisi kino kiddamu ne kifuuka ng'ebitaka ne bakisambirira ne kibeera mu lusuku ne kibeera bwe kityo. N'olwekyo n'emibiri gyaffe bwe kiri. Naye omuntu waffe oli ow'omunda tafa. Abazungu manya Abachina n'abo Abayindi n'abalala babadde bookya emibiri gino egy'abantu ne bagikwata ne bagyokya. Nga bwe bamala ogwokya basalawo ne gusiriira, naye nga omuntu asigadde ye nga waali wadde bookeza omubiri. Kubanga mulimu abantu abamu abasalawo n'agula kompyuta oba n'agula ebyatika oba n'agula ebintu byonna oba fresca oba ekintu ekirala n'akireetera mu bipapula naye n'amala n'abikuŋŋaanya n'abyokya. Ekyo tekitegeeza nti fresca yakoze loosi kubanga yayokeza ekipapula kya fresca. Kati n'olwekyo njagala kubagamba nti abantu katuzibule ku maaso gaffe tutegeere
kubanga kati kyenjagala okusomesako bwe bulamu obulala obuddako bwe twogera end time message tuba tugamba toluvannyuma lw'ekiseera kino ekyokufa kwaffe tulaga wa kyekiddako kiki ebikye tugenda okusinkana mbeera kyegenda okubeerawo ye ekyokubiri bwe tulaba coronavirus nga zze ne tulaba ebintu ebigwawo bwe biti nga si bya bulijjo tugenda kulowooza ki tugenda kwogera ki tulowooza ki mu bulamu obw'obwa Katonda tulowooza ki kiki ekiddako ki kye tuyiga njagala osomereko simanyi oba olina Bayibuli nange njirina naye oba nkuwe kwene yange okay. Nsomerako mu Luka essula 12 olunyiriro lwa 5 okutuusa ku lwa 5. Njagala kwogera mikwano gyaffe bwenti gye muli, njagala kubasaba, njagala kubeegayirira ebintu bino bwe tubiraba ffe ng'abasomi ba Bayibuli tulina bye tumanyi oba bye tutegeera okusinziira ku byawandiikibwa bibiri. Ate nammwe bwe mubiraba mulina okutya kwe mufuna. Mwe mutya naffe wewaawo tutya, naye tumanyi embeera n'ebiro mwe tuli tutegeera ekiseera. Esebo Bayibuli egamba bweti tuli mu Luka 12:5 paka 5:6. N'agamba ebibiina nabyo nti bwe mulaba ekire nga kyekulumulula obugwanjuba amangu ago mugamba nti enkuba eneetonnya, era bwe kiba bwe kityo. Bwe mulaba empewo ng'efuluma bukiika obwa ddyo mugamba nti kinaaba bbugumu, era bwe kiba. Bannanfuusi mumanyi okukebera ekifaananyi ky'ensi n'eggulu, naye kiki ekibalobera okumanya okukebera obudde buno? Nolwekyo njagala kwogera eri abaweereza, eri abakulembeze b'amakanisa, ab'amadiini, abaki. Njagala kwogera Bayibuli egamba nti bwe tutunuulira ebiro, bwe tulaba ebire ku ggulu, bwe tulaba kalenge, bwe tulaba kino, bwe tulaba kino, olwaleero abantu baade bakwata ensenene, olwaleero tebakyakwata. Zirabika zigenze amapipa kale sibeerayo kiro ntya kafyu. Nze njagala gamba bwenti nze njagala kubagamba nti babadde bakwata naye baba tezinnaba nakulabikako n'omulundi n'ogumu abantu nga bataddeyo edda amapipa nga baguze edda amabaati nga baguze edda amapipa ne bategekera kubanga bamanyi ebiro by'ensenene byezigenda okulabika nga zibuukiramu, bamanyi ebiseera bwe biti. Nolwekyo Bayibuli etutegeeza nti tuyinza okuba nga tetugenda kumanya nnaku za mwezi, naye ebiro tugenda kubimanya. Tubimanyira wa? Tugenda kulaba ebintu ebigenda okulabika nga bibeerawo, bigenda tulagira ddala bitulage nti ekiseera kirabika kikoze ki kisembedde. Nolwekyo tuli mu kiseera kyennyini ekkanisa kyerina okwetegeka oba bannaddiini kye balina okuteekateeka abantu baabwe. Tulina ekiseera kye tusuubira nti Yesu agenda kukomawo okutwala ekereziya oba ekkanisa agitwale mu rapture, asobole ogikwakkula agijjemu, kubanga tayimu ya church esobola okuggwako. Era kyova olaba nti ffe abakimanyi tulabika nga tuyinza obutalwanagana nnyo oba baggulawo kanisa oba tebaziggulawo. Kale tetulina mutawaana, naye kyetugamba ffe tugamba tusalewo tunoonye Mukama obanga baguddewo ekkanisa oba tebaziguddeewo. Katonda tatugamba nga nti mu kanisa ez'emisalaba mwe tulina okulabika nga tugenda tusabire. Abantu banoonyeza Katonda ku nsozi, abantu banoonyeza Katonda mu biwonvu, abantu banoonyeza Katonda mu mayumba, mu bifo ebyokusabiramu, mu prayer rooms n'awalala. Abantu bagenza awantu wonna ne banoonya Katonda. Nolwekyo tetulina bwe tuyinza kugamba abantu nti bwe tugamba nti akkanisa bazigadde kitegeeza nti Katonda bamutugaddeko. Teri muntu ayinza kuziyiza relationship yo ne Katonda. Ne bw'obeera mu kkomera abasajja abasajja bani ba Pawulo ne Siira baali mu kkomera nga babasibye, ekibasibiza kubuulira njiri, naye gye babasibye mu Bayibuli egamba bwe baali nga bali mu kisenge mu kyomunda okusiba kwabwe kwali kuzibu. Mama Sanyu
babakwata ne babasiba bwe babaleeta mu basiba abalala n'abasibe ne babasaasira ne balaba nga bo bazizza gwa naggomola ne babajja mu basibe bano abalala ne babateeka mu kasenge ak'omunda akalala baleme kutoloka kubanga baali babaagala nnyo ate si mu kasenge ka munda naye n'amagulu gaabwe ne bagateeka mu nvubo ne bagasiba basibiddwa bali mu kasenge ak'omunda abasiba abalala bali mu busenge enebweru gye bali ate bo babayingiza babataddeeyo naye neeyo Katonda yaliyo abayo tebaalina kanisa gye baali basabiramu tewaaliwo kereziya tewaaliwo musalaba mukomera tebiriyo musalaba teri yakukkiriza naggutwalayo yotwalayo oti ebiti olyoka osiba omusalaba yotwalayo oti ebyuma kubanga baba batya tioyinza n'okutta abasiba abalala kateriyo musalaba gubeerayo mukomera n'ekikwaso tebakukkiriza genda naye bayibuli etugambye ti abasajja bano bwe baali mu kisenge ky'omunda ne balyoka batandika ne bayimba simanyi luyimba lwe bayimba oba bagamba gwako omuliro oba bagamba batya simanyi bwe bayimba luyimba ki lwolowooza lwe bayimba mama Sani bayinza okuba nga bayimba bajaganya bagamba nti nga bayimba luyimba lwe bayita bajaganya basinza Katonda batya olowooza luyimba ki olwo olwassa omuliro ogwo ne gukka kale kankuleke mama Sani okuyimba kokuzibu gyali akayimba ka sitaani kagudde simanyi lwe bayimba bayibuli etugambye wakati nga bali mu kuyimba enzigi z'ekkomera ne zeggula abasirikale ne beebaka bagenda okugulukuka n'okuvaayo okusobola okukola bwe bati nga babuuza twete abasirikale oba babombye agamba temwekola kabi tuli wano ffenna ffenna naye okusaba kwabwe Katonda taziyizibwa kusabibwa obanga abasajja baasaba Katonda n'alabika nga bali mu kkomera ery'omunda Katonda yakikola yasobola ekkanisa bwe yali ng'esaba nga bali mu nnyumba nga si bantu bangi nga bali mu nnyumba abakkiriza 3 4 5 nga bali mu nnyumba ya Mariyamu nga bali mu kusaba Katonda yasumulula Peetero mbu yasindika malayika we n'ajja ekitegeeza nti Katonda taziyizibwa ng'ali mu kkomera ng'asibiddwa ng'akuumirwa abasirikale kinnabana ng'asibiddwa emikono asibiddwa amagulu naye ng'awedde ng'awulira mpwedde naye wakati ng'ali mu mbeera efaana bweti Katonda n'amuyamba Katonda n'amusumulula n'amugjamu n'agolokoka n'abasirikale n'abayitako ne geeti ne zeggula n'asalawo n'atambula n'agenda gwe twogerako Katonda si ye Katonda gwe basabira ku kanisa wokka ye Katonda gw'osobola okukoowolera awantu wonna w'oli Katonda n'akuwulira n'olwekyo twagala okugamba tuli mu biseera ebitulaga nti biseera bya nkomerero ebyetaaga okulabika nga tukaabira Katonda Yokaana awandiika ekitabo kino ekyakubikkulirwa ng'ali mu kizinga Patumu ng'ali eyo yekka naye nga bw'asaba Katonda amuwulira era nga Katonda amubikkulira okusinziira ku ekyo kye yali asobola okulabika ng'ayogera Nolikyo mikwano gyange njagala kwogera, njagala kubasaba, njagala kugamba, tuli mu kiseera ekirabika nga kisembayo. Omuntu yenna kyasalidde okuteekateeka obulamu bwe. Kye tutamanyi nti Mukama waffe Yesu ajja ddi oba ajja lunaku ki, wandisanga ng'ali mu kakuŋŋunta. Kubanga nabagamba bwe twatandikira, bwe tuba nga twalina abalokole 10,000,000, njagala kugamba. Lockdown ennaku zegenze ng'eyongerako, tugenda tukendeera. Bwe ziba nga zaali 5 mu wasooka kakati tusigaza nga 2 oba 3 kubanga n'abantu abalala b'owulira nga babadde b'amaanyi owulira nga beekyanga owulira nga beekyaye owulira nga baagala bakola effujjo n'ekintu ekirala naye bayibuli kyetugumya kiri kimu abantu ba Katonda agenda kubeera nabo mu mazzi agenda kubeera nabo mu nsozi agenda kubeera nabo mu muliro agenda kubeera nabo kyekikulu kusigaza Mukama kusigala ng'okowoola Katonda kusigala Katonda ng'ali ku luuyi lwo Mukama yatugumiza n'atuzaamu amaanyi naye njagala kubagamba abantu abalina Mukama tebatya obanga mu ddungu kubanga Abamisiri balowooza nti abasajja bano ke bayise mu ddungu ne babanga eddungu eryo ddene bagenda kubanga tebasavayivinga na kubeeramu Katonda ye tafaayo mu mazzi amangi agenda tuyisaamu mu muliro agenda tuyisaamu naye twetaaga kumulabika nga tubeera naye mu nnyanja agenda tuyisaamu mu bifo ebizibu agenda tuyisaamu naye twetaaga nga tuli naye bwe tutabeera naye tasobola tuyisaamu tuteekwa kumwekwata kino kiseera kyakweyongera ate kwenyweza ku Mukama n'okusinga bwe kyali kibadde kiseera kyakulaba Katonda nakulaba embeera eziriwo sayinizi ne zitulaga nti okudda kwa Mukama waffe Yesu kwandibanga kweyongedde okusembera n'okutuukirira kubanga ebintu ebyayogerwako byonna birabisenga weebiri kati musumba olinga agamba buli muntu yemanyire Katonda we nga ye
kiseera kituuse buli muntu okwetegerera Katonda we nga si kibiina ategere nti ekkanisa ey'omulembe guno eriwo buli muntu yenoonyeze Mukama Katonda we nga ye. Era ayogera mu Danieri ekisookera ddala ebintu bino byonna Katonda yabyogera yabituwa. Yatuwa roadmap, yatuwa ebyokukola, ebyokutegeera. Bwe tuba nga tusoma Bayibuli, okujjako nga Bayibuli ogisoma mu kigambo kya kubanga owa bantu ku Sande, naye bw'ogistadinga erimu buli kantu konna osobola okutegeera buli kintu kyonna. Era bino byonna ebigenda okulabika nga bibeerawo byonna byayogerwa mu Bayibuli. Nolikyo twagala kubanga tugenda mpola nga tugenda tubisoma nga tugenda tumanya agamba mmwe abantu b'ensi abasobola okumanya sizoni n'ebiro nene mutasobola kumanya temusobola kukema ne mulaba ebiro bwe biri eby'obwakabaka bwa Katonda abayise na bannanfuusi mu Bayibuli kubanga bwe muba nga musobola okumanya ebintu by'ensi watya senga obutasobola kumanya byaggulu babirabira mu byawandiikibwa ekitabo kyakubikulirwa kyonna kikulu roadmap eya end time message kyogera kukudda kwa Mukama waffe Yesu kyogera ku biki ebigenda okubeerawo kyogera ku nkomerero kyogera ku nnaku ku tribulation kyogera ku kwakulibwa kyogera ku kudda kwa Mukama waffe Yesu omulundi ogwokubiri kyogera ku kufuga kwe emyaka 10 ng'ali mu kufuga kyogera ku kusala omusango ogw'okusalira abafu bonna abaafa abagenda okulabika nga basalirwa omusango kyogera ku ebyo byonna era teweeyibaala n'olowooza nti omuntu bw'afa biba biwedde waliwo omusango okugendamu buli bantu bonna nange ndigendamu ng'ate nfudde oba banjokye kankubuulire nno njagala kulaga nze naalabye ku mubiri ekisinga okukaaba ye mwoyo w'omuntu ali mu ye kubanga ebiseera ebisinga tugoba ne dayimoni olinaga ono muzzukulu wange mumuleke ono muzzukulu wange nze ndi jjajjaawe ono yali yansikira nze gundi naye yogera amannya ge ne gukaba ne gugenda naye ng'omubiri tegukaba nolikyo njagala kugamba bwe nti njagala kwogera nti omuntu ono agenda kwambazibwa omubiri omulala era bwe bali babakusula mu geyeena ogenda kubanga owulira obulumi bwennyini obwannamaddala tolowooza teweeyibaala nakugamba nakusalawo kwogera n'ogamba nedda oba nze ne bwe ndigenda mu muliro ne bansuulamu kasa ndiba nafa ndibasiwulira nedda ogenda kubanga owulira kubanga omuntu we gwe bagenda okwambaza ono bamwambaza mubiri mulala ne bamukwata ne bamusuula mu geyeena bamwambaza mubiri mulala ate n'asalawo ate guno ogutafa va ku mubiri guno Yesu bw'azuukira azuukira ng'alina omubiri n'abalaga n'enkofu mu bibatu bye naye ng'ate si gweguli agaana n'abakyala bano okumukwatako n'agamba no temugeza okutuusa nga amaze ogende wa kitange bw'akomawo yafuuka omubiri gwe gwali gwa njawulo babanga beggalidde nga bali mu kisenge bali mu kutya Abayudaaya n'ayingira n'abasangamu ekitegeeza ki omubiri gwali gwa njawulo so nga luli nga tannaba kuzuukira omubiri tegwali bwe gutyo yajjanga n'ayita mu luggi ne bamuggulira era bwe banga tebamuggulidde teyayingiranga ne ku mulundi guno bw'afuna omubiri guno omulala naye nga guliko nga guli gwe nnyini bw'olowooza naye nga guno tegufa toyinza gukuba sasi omu yaŋŋamba mwali mwogera Yesu wammwe oyo gwe mutubuulira tugenda kumukuba amasasi kati tulina mizayiro tulina ebintu byonna tulina bomu ez'amaanyi tugenda kumutulisizaako bomu tugenda kukola ki guno omubiri gwe yali ayambadde oba gwe yayambala omulala gugenda kubanga tegusobola kukubibwa bomu na kufa nolikyo njagala gamba nti obulumi ogenda buwulira ng'oli mu geyeena naye nga tosobola kulabika ng'okola ki twetaaga okweteekateeka yensonga lwaki tubuulira enjiri eno yensonga lwaki tulokoka bye mwagala mu nsi naffe tubyagala bye mwagala okuyiiya naffe twagala okubiyiiya obugagga bwe mwagala naffe tubwagala naye ebimu tubyerekereza ne tusalawo n'ogamba ekyo sikisobola kubanga amakubo gaakyo tegagenda kunzikiriza kusigala nga nkyali mulokole ekyo nkirese ekyo nkigaanyi sigenda kikola lwaki kubanga tulina kye tukolerera waliwo empeera gye tulindirira waliwo gye tugenda kati n'olwekyo ebiseera nga bino bwe bijja bitulaga twandibanga tutuuse tusemberedde ekiseera ekyokulabika nga tugenda mu kifo kye twetaaga okulabika nga tutuukamu mikwano gyange nzija gye muli nga ŋŋamba bwe nti Katonda agamba Danieri bw'ati nsomerayo mu ssuula y'e12 n'olunyiriro lw'ekuna Danieri ssuula 12 olunyiriro lw'okuna Bayibuli egamba nti naye gwe Danieri bikka ku bigambo osse akabonero ku kitabo okutuusa ekiseera eky'enkomerero
bangi abaliddingana embiro n'okumanya kulyeyongera. Njagadde kubalaga kino. Katonda abikulira Danieli ebigambo bino, bwamubikulira ebigambo Danieli bimulema okutegeera. Agamba Mukama njogere ntya, mbikole ntya, manye ntya, bino nawulira ng'ayaayaana okusobola okumanya ebigambo ebyo bye yali amubikulidde. Naye ayogera bw'ati, n'amugamba bw'ati, n'amugamba nti Danieli, wumula, mu kiseera ekyo ngenda kuleeta amagezi mu bantu, bagenda kumanya bye boogera, bagenda kuvuunula, bagenda kulaba. Kubanga Danieli musajja wattu bwe yandigambye nti kompyuta, bwe yandigambye nti chip, bwe yandigambye nti kino na kino, bwe yandigambye nti kino, byali tebasobola kulabika nga babimanya mu kiseera ekyo kubanga tebyaliwo, kompyuta teyaliiwo, talina kye yandimunnyonnyola. Naye yamugamba nti mu kiseera ekyo amagezi gagenda kuyitirira kweyongera mu bulamu bw'abantu. N'abaweereza bange bagenda kufuna amagezi, bagenda kulaba nga bannyonnyola ebigambo bino ebirabika ng'ebyenkiso, ebirabika ng'obunabbi obulabika nga bukyakwekeddwa, bagenda kulabika nga babimanya, bagenda bibikula. Gwe wummula, tobagalinga kubanga byenkulaze si bya biro bino, bya biro ebigendo. Oba abantu babulaba ne babutegeera oba babisaako bisa. Anti kati omuntu bw'abanga tamanyi Katonda ate nga tamanyi nti n'obubonero bwayogerwako, ayinza atya okumanya nti kano ke kabonero? Kyawandiikibwa kino kyamaanyi kigamba bannanfu simumanyi okukebera ekifaananyi ky'ensi n'eggulu. Naye kiki ekibalobera okumanya okukebera obudde buno? Kigambo ekyo kyamaanyi nnyo bannanfu. Tukebera tumanya nti enkuba egenda kujja yingiza ebintu, naye lwaki tetumanyi kukebera biro bya kiseera kino nti kujja kwa Mukama ffe kunaatera? Tosobola kuyiga kubikebera okujjako nga wabirabirako ku mulala nga naye abyogerako n'akulaga obubonero. Edda ffe bwe twalabanga emmotoka ng'eyaka obutaala, obutaala bwonna nga tumanya nti bonna butaala. Maama, laba emmotoka eyaka obutaala, laba obutaala bw'emmotoka. Naye buli kataala konna koolaba akali ku mmotoka kalina kye kategeeza. Akeeno kalaga nti agenda kuweterera, akeeno kalabika nti agenda kuweterera. Naye bw'obanga olaba butaala n'ogamba ataddemu amataala, ataddemu amataala, ataddemu amataala. Ezo emmotoka z'olaba zirina olulimi lwazo. Oli ayita ku munne n'amuteeramu amataala, ye n'aba ng'amumanyi amutegeeza. Boogera abatekisi abo abatambula bw'ati n'amuteeramu amataala ng'amubuuza abasirikale kwe bali ku kubooko. Naga kwe bali naye n'amuddamu n'amumutaala nga tayimiridde kusobola kulabika ng'amugamba kino na kiri. Abatrafiki kwe bali awo bana ntisse bangi n'amugamba kwe bali, bw'aba akendezaamu ng'akendezaamu. Nolikyo kiki kyendeeta gye muli okujjako ng'olulimi lw'ekintu oluyize ate toyinza kuluyiga nga toyagala kuluyiga. Toyinza kuyiga kintu nga toyagala kukibeeramu. Kyolaba abantu abatalokose mu biseera biri gye buvuddeko ne bafuna ekiseera kya Bible study, ne bakifuna ekiseera eky'okukuŋŋaana, ne bafuna ekiseera ekirala. Kino ekiseera kigenda babeerera kizibu ng'ebintu bino tebasobola kumanya sayinzi n'obubonero obw'ebiseera ebisembayo nga tebamanyi kyakola. Nsumba ebigambo byogedde bikulu. Kuba abantu nze mbawulira nnyo abagamba omuntu bw'afa y'enkomerero ye. Omuntu bw'afa nga bamuziika ng'avunda bw'azaala aba azuukidde. Kaakati gy'ogamba omuntu bw'afa agenda kusigala ng'ate alina obulamu. Omuntu bw'afa, omuntu okufa, Abaganda bo bakita kufuusibwa. Oba kufuuka kintu kirala. Bw'afuusibwa aba omubiri gwawukana n'omwoyo. Naye omwoyo ye muntu Katonda eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Katonda kyatunuulira. Naye ekibokisi kino baakikola ne bateekerako ddala ekifaananyi kyennyini ekyoli muntu omunda alimu. Era bw'olaba kompyuta ogirabira ku kibokisi n'ogamba njagala eyo. Naye nga yo yennyini tonnagiraba. Naye ng'olabye ekibokisi kungulu n'olyoka ogamba njagala eyo bampeeyo bampeeyo. Naye nga kungulu baagiteekako naye nga si ye kompyuta mweri munda. Ng'ogamba njagala kompyuta eyo. Naye nga yo kompyuta tonnagirabako n'omulundi ogumu. Njagala leediyo eyo, njagala TV eyo. Naye nga yo TV togirabyeko. Naye nga bw'olaba ekifaananyi ng'omanyi TV gy'oyagala ng'ogamba njagala eyo. Kati njagala kulaga nti TV ye muntu ow'omunda avaamu. Oyo yafuna obulumi, oyo yatya omuliro, oyo yayokebwa. Kubanga omuntu bw'aba akyali mulamu maama ssanyu ne bakoonyaako akaliro ku ssigiri n'okaaba. Naye omubiri guno si gwe gukaaba.
naye kikwewuunyisa nti bw'omala okulabika nga oguvuddemu omuntu ng'aguvuddemu omulamu ne bw'okwata omulambo ogwo n'ogwokya teguyinza kaaba. Kati gwalowooza nti kasitoba wafa onebe bakwokya bano bookya mu lubiri naye kyetwogera ekya Katonda ye kyayogera omuntu ono yagenda okwokebwa ono eyavuddemu ono yali akaaba ng'akyali mu mubiri ono yali awulira obulumi yali awulira okusomozebwa alina amagezi oyo gwe bagenda okulabika nga bookya oba oyo yagenda mu mulamu obutaggwaawo. Nolwekyo kyova olaba nti ffe twatunuuliramu amasanyu tewaliwo kirandibadde kitulokosa nga tukyali bato. Nze emyaka 22 nandibadde sobola kusalawo kuyingira bintu bino bya bulokole nandibadde nninda ne malokadiwa nendyoka mbiyingiramu naye ekisooka nali simanyi lunaku ekyokubiri nali ntidde Geyeena ekyokusatu nali njagala eggulu nga kinsazeewo nga nina okusalawo okulabika nga nteekateeka obulamu bwange wadde nga nkyali muto nga simanyi lunaku ki lwe nnyinza kugenderako. Naye musumba eriyo abatayagala ggulu tebalimanyi kubanga omubbi era ayagala eggulu. Kakati bwe bali babafudde mu nsi muno ati kiki kitiba kibaawo bali baayo neyinga anti kakati njagala kubuulira nti omuntu bye yakola wano ku nsi bye bimutwala ye bbaluwa ekutwala ye pamiti ekutwala ye passport ekutwala byokoze muno mu nsi ye visa gy'ofunyeemu yeeno okugenda kokala oyinza okugenda passport naye visa ekutwala wa gy'ofunye. Toyinza kufuna visa ye China n'ogenda mu America ne bakukkiriza tekisoboka. Bw'okola ebikyamu olina visa ya Geyeena gy'oba okolerera gy'oba okoze gy'oba otaddemu mu passport yo kubanga passport tugirina kwe kufa kasita kujja oba oyagala oba toyagala yennyonyi erina okulabika nga ekutwala naye eri gy'ogenda olagawa gy'ogenda ng'ogamba omala kukolerayo ku nsi kuno omala kukolerayo kuno ku nsi ne bateekamu stamp. Kankubuulire nno bw'oba ogenda e China stamp ogifunira wano mu Uganda toyinza kugifunira China. Visa ogifunira wano mu Uganda. Bw'oba ogenda South Africa ogifunira wano eriyo ne bebazimma visa nga tonnaba kusimbula. Okiwulire kakati bw'obanga ogenze toyinza kubanga bakuwadde ya nsi ndala n'ogenda mu nsi ndala ne bagikkiriza ni maama wabuze nga kale jangu wano tukwanirize nedda. Nina kyendowoozezza lwabudde butabaawo weewaawo kubanga nze mpomerwa Nyengege embisi era mu katale ka Mitanda Central Market awo eriyo omukwano gwange kamuwano mugulako Nyengege naye osanga engege zonna nfunga tewali yenyeenya ate zo bazigerekera mu bizifo gezikanusenga ze batuze naye era mutawaanya nnyo ne mugamba kamuwano tompe engege enfu naye nga zonna zakoze ki tompe engege enfu yeri njagala eno kamuwano n'akuba akaama enno mama sanyo lwakuba nnene naye enfu naye nga zonna zakoze eki ekitegeeza mulimu abantu abalifa naye ne basigala nga baki no Bayibuli ekugambye nti balina omukisa abafu abafiira mu Mukama waffe Yesu kubanga ebikolwa byabwe bagenda nabyo ebikolwa byaffe bye bitusalawo ffenna tufa era abantu abamu bagamba abalokole nga nabo bafa naffe tufa naye nabo bafa kakati lwaki naye Bayibuli egambye ebikolwa by'omuntu bye bisalawo bye wakola ku nsi kuno by'omaliriza nabyo bye bisembayo kubanga bye bikutwala bye bisalawo wa woolaga batunula butunuzi bwo bwe bati ne bamanya walabye ke bayita kagani what bakayise batya kano kakibira corona sinakalaba tuna maye uli yabe bakayita bagwe batugambye ne betunaba tuzemo okusaba tugenda kubeera nabo Matiya nawe tokamanyi bakayise kagani what bakakuteekako wano mu kyenyi ne bakebera ne bagamba bannange gwolina corona dda wano gwolina corona dda wano gwolina corona dda wano so kakati bagambye n'abatekisi bagenda kubeera nako era bwe baba naggulawo oteeka okagula kali mu mitwalo ndowooza ngaana n'okweyongerayo olina okukagula n'okulabika ng'obeera nako abasaabaza balinnya omala bakemera omala kumukebera n'olyoka ayingira mu tekisi kakati obanga ekyo basobola okikebera nolwekyo twagala okugamba mikwano gyange twagala okwogera ebigambo bino kino kiseera kyakweteekateeka mu nsi ey'omwoyo bubonero obutulaga biki ebigenda okulabika nga bijja kiseera kyakuteekateeka bulamu bwo era njagala kugamba nti omuntu yenna bwobanga gy'oli nga njagadde okusembeza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo oba okweninya oba okukomawo mu Mukama njagala otwala ekiseera kino oddemu ebigambo bino
tusobola okulabika nga tusaba ffenna. Gamba ayi Yesu njagala kusembeza obeera omulokozi wange okuva olunaku lwa leero nkomyewo omukono gwo nzikiriza obulokozi bwo ntidde geyeena njagala obwakabaka bwa Katonda nange njagala obulamu obutaggwaawo. Mukama mponya ndokola nyamba ontuuse mu bwakabaka bwo. Webale Yesu, webale Mukama. Katonda affe omulungi nannyini ggulu, twagala okwebaza olw'ekisa kyo n'obulungi bwo. Tukwebaza Mukama ku lw'abantu bano abatuwuliriza. Tubasabira Mukama wange, waliwo abalwadde, waliwo abatali balwadde, waliwo abalina ebizibu, waliwo abeeraliikirira, waliwo abatalina kyakulya, waliwo abayita mu mbeera zonna Mukama nga ggwe ozimanyi ate ozitegeera. Kubanga abantu bo bitonde byo gwe wabatonda Mukama wange. Tulangira omukono gwo ogw'ekisa n'obulungi bwo okubayamba n'okubalwanira. Tubayimusa mu maaso g'omulokozi wange, tukakkana wansi w'omukono gwo, tukobola omuliro n'amaanyi okuwangula buli nkola zonna na buli mbeera zonna n'okwokya buli bintu byonna birodi blocks byonna ebibadde mu makubo gaabwe okubisimbuliza n'okubyokya n'okubiwangula mu linnya lya Yesu Kristo Nazaaleesi. Tulangirira amaanyi go Mukama, omukono gwo gw'amaanyi, obukuumi bwo Mukama, ekisa kyo Mukama wange, obuwanguzi bwo Mukama, okubabeera n'okubayamba n'okubawangusa n'okubayisa mu mbeera eno ne mu sizoni eno mwe bali Mukama. N'ekisinga Mukama, abantu kabakomewo gy'oli, emitima gyabwe gikomewo Mukama, bakuyayaanire, bakunoonye Mukama, bakunoonye nga bakitanoonyezekanga. Zino kazibeere indicator, kabubeere obubonero obulaga abantu nti balina okukomerawo, balina okunoonya, balina okulabika nga bakusemberera, balina okulabika nga Mukama bakomawo gy'oli osobola okubataasa n'okuyamba eggwanga lyaffe. Mukama sonyiwa, saasira Mukama, bw'oba nga aliwo obutali butuukirivu bwonna obadde buliwo ku ggwanga lino ku bantu bo Mukama wange, basonyiwe Mukama wange, obasonyire ddala. Owandiike amannya gaabwe mu kitabo ky'obulamu ogajje mu kitabo ky'okufa. Mukama tukowodde ekisa kyo n'obulungi bwo okulabika nga kitubeera mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Mukama abatuweere omukisa. Mukama abatuweere omukisa abali ku mikutu gyaffe, abali ku Facebook, ku WhatsApp n'abatuwuliza mwenna. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Bw'obanga olokose, bw'obanga osembeza Yesu Kristo, bw'obanga okomyewo eri Mukama, bino ebintu tebigasa. Wagenda kubinoonya kakati ate ne bikubuliza ddala, kakati ate bibino n'okubigala babigadde. Lwaki teweekomerawo mu Mukama? Komawo mu Mukama weeyongera okulabika nga omuweereza n'okutambula naye. Ate bino bya kaseera buseera, bibeerawo n'amasanyu gaabyo. Kati nno ne disco ezaali zibasuula sikyaziraba, kiraabu sikyaziraba, ambiyansi sikyaziraba. N'olwekyo njagala kusaba gezaako okulabika nga okkakkana okomewo eri Mukama. N'olwekyo mikwano gyaffe abatuwuliza, twagala ab'oku Facebook okubasiibula ate era n'okulabika nga twaniriza amasimu mu kiseera ekifaanana bwe kiti bw'obanga gy'oli. Kubanga owa Facebook tuyinza okubanga tuyinza obutakufuna simu yo n'ebirala na kino kitugendamu, ate n'amasimu oyinza obutagawulira ge bagenda okulabika nga bakuba. N'olwekyo twagala kubasiibula. Mukama batukuumire tusinkane enkya. Mukama abatuweere omukisa.